Ababaka babesimbye okuvuganya ku bifo by'obubaka bwa Paalamenti ekayunga bwe batuuse ku woofiisi z'akakiiko k'ebyokulonda basanze ebintu biyingiziddwa mu sitoowa olwo ne bateeka ab'akakiiko ku nninga. Bagulewo sitoowa beetegereze oluvannyuma lw'okufuna amawulire nti ezimu ku bokisi z'obululu zituuse nsumulule. Twagala okugenda twetegereze lwaki nsumulule, mbeera ki, ebintu byonna ebyamu ebiri abateberyemu. Buli aguze kufulu abadde ayagala yabagala sitoowa ekintu ekiganiddwa n'ekiddidde kutandika okukubagana. Kubanga basose tugoba, fenna ne tumenyeka, ne tutaasa munnaffe ne baagala otukuba, era ne batukwata, ne tubagamba mwandi tusibye bwe tubanga tulina omusango gwe twakoze. DPC wa Kayunga John Lukoto agamba nti alabye embeera esajjuse kwe kuyita basajja be abazze n'aba-UPDF olw'embooko ne zinyoka kyokka nga tekitegerekese oba basajja be bakubye abantu okutuuka okubatiriisa omusaayi. Ekisooka babaddewo mu bukyamu, teriyo yabayise. Ekyokubiri towards beyond curfew time, saawa nnya bantu bakyasonga wabweru. Twagenze okulaba obugulula. Abamu kubanyiga ebiwundu ye Fatuma Namyalo, muwagizi wa Jacqueline Birungi ng'alina ebisago ku mubiri gwonna ng'agenda mu maaso n'okufuna obujjanjabi ku Jonathan Medical Center Kayunga. Babadde bamundu ffe twabadde tetulina mundu. Ekyabadde kitugobya okutukuba twakoze eki? Oyo yabadde afudde babamukubye ne bamulinnya engatto. Okwebuuza DPC Lukoto John okutukuba kinki twali tukoze? Akulira ebyokulonda e Kayunga Rashid Musinguzi agambye nti bokisi z'obululu bbiri zokka ze zaabadde zisumulukuse kyokka nga tewaabaddewo mbeera etiisa. Njagala kukakasa bannakayunga nti bokisi ezo ziri seefu mu kutambula, oluusi ne mu kutikka amaanyi agakozesebwa tejjukira kyuma ku kyuma, oluusi kireetereza siirwa ezo okukutuka. Musinguzi akakasizza nti ebintu byonna ebinaakozesebwa mu kulonda n'obululu biri bulungi. Mu kiseera kino kufuluwo woofiisi z'akakiiko zikyusiddwa.